Abasiraamu bakedde bungi okweyiwa ku muzigiti omukulu gwa Old Kampala okusaala swala ya EiD okukomekereza omwezi omutukuvu nga guno abasiraamu mwe basiibira okusobola okwenenya ebibi. Mu kujaguza EiD el Fitri, abasiraamu babeera mu ssanyu ly'amaanyi olw'okuba nti babeera batuukirizeemu ku mpagi z'obusiraamu nga beewala okunywa n'okulya. Ebyokwerinda ku muzigiti guno bibadde binywevu ddala era nga buli ayingira abadde asooka kwazibwa. Ng'ayogerako eri abasiraamu Mufti wa Uganda Sheihk Shaban Ramadhan Mubajje avumiridde ettemu mu mawanga g'obusiraamu naddala mu Middle East nga kw'otadde n'okutingana mu bifo ebyenjawulo. N'olwekyo gwe omusiraamu weeyisiza otya okulabika nti eddiini yo kyakusaasira eri ebitonde byonna, si kyakutiisa, si kya butujju, si busiraamu bwakuyiwa musaayi, wabula mukwano, kwagalana na kukkiriza mulala naye abeere ng'abeerawo. Mufti asabye abasiraamu okukuuma emirembe nga kw'otadde n'okukolagana obulungi n'ab'enzikiriza endala. Twongera okuvumirira ekittabantu ekizzeemu, ettemu n'obunyazi obw'emisanattuku n'abantu okuyingirira bijambiya ate okulabika nti mu ggwanga muno bikomawo. Yadde ng'ekisibo kikomekerezeddwa, abasiraamu bakubiriziddwa okwekuumira mu mpisa ze babaddemu. Kusiba kuno Allah takkiriza kwenenya kwa kuzannya. Kati bw'oba weenenyeza tomanyi nti omwezi gwa Ramadhan omulala onoogutuukako, n'olwekyo kwenenya kuba tawbatan nasuha, kube kwenenya kwennyini obutadda mu bikolwa bye tubaddemu. Ffe twebaza bwebaze Allah subhanahu wa ta'ala ayongere okutuwa obulamu n'obuwangazi tube nga tuli walala. Twayise bulungi ennyambala tekyuka ebeerenga yebadde nga twebikkirira teri byakuvumaavuma biki ebyo. Yadde nga abasiraamu bagenze mu maaso okusaala EiD olunaku lwa leero okukomekereza omwezi gwa Ramadhan, abasiraamu bakyali beeraliikirivu olw'obutabanguko obuli mu mawanga agamu naddala ago agalimu abasiraamu ab'enjawulo. Wano ku muliraano e Sudan abantu nga 30 bagambibwa okuba nga battiddwa, ekintu abasiraamu leero kye beegasseeko okuvumirira. Sheihk Mugabi, NTV, wano ku muzigiti gwa Gaddafi e Old Kampala.